TV. Light to the world. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ihsan ila yawmiddin. Amatenda amajjuvu ga wakitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala omulezi w'ebitonde byonna, tumwebaza okuba nga akyatukuumye nga tukyali balamu. Zizzaako okusalira ow'ekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam oyo ayajja n'eddiini Busiraamu, nze naawe gye tweyagaliramu. Baganda bange ab'ebitiibwa, bato bange, bakulu bange, bakadde bange, baaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno omulungi ennyo era omuganzi ennyo oguyitibwa Iqra TV Africa. Gwe yenna abatwetaaza okuba ng'olaba videos zaffe, osaakinga busaakinzi Iqra TV Africa. Genda ku YouTube channel, teekamu test Iqra TV Africa. Genda ku Facebook page, genda ku Instagram, genda ku Twitter, era yonna ojja kuba ng'otusangayo omukutu guno gwa Busiraamu. Banyiza nnyo nateera mu puroguramu yaffe eno eyitibwa Baby Khalifa, nga puroguramu eno y'abaana bato, anti emito emito gye giggumiza ekibira. Puroguramu eno twagiteekawo okuba nga twagala abaana bato babe nga bayiga okusoma ekitabo ekitukuvu Quran. Era nga nze omuweereza wo nze Aisha Sulaiman Massaz ne muganda wange ali ku kamera, tukuŋŋaanidde wano okuba nga tuyiga okusoma ekitabo ekitukuvu Quran. Naye nga tunaba kuyiga kusoma Quran, tulina ennyuguta ze tusooka okubeera nga tuyiga eziyitibwa huruful hijaiya, era ng'ezo ennyuguta zisangibwa mu kitabo ekiyitibwa Yasarna, era ng'ekitabo kye kino. Ennyuguta ezo ziyitibwa huruful hijaiya, ekiyitibwa huruf ennyuguta, hijaiya ezivaamu murattabat ebigambo. Ezo ennyuguta singa omuntu oba ozitegedde kijja kuyamba okuba ng'oyiga okusoma ekitabo ekitukuvu Quran. N'olwekyo ennyuguta esooka eyitibwa alf. Fenna alf, fenna wamu alf. This side alone alf, this side alone alf. Mustafa alone alf. Fenna wamu tugiddemu alf. Ennyuguta eddako eyitibwa baa'u. Fenna tugyogere baa'u. Fenna wamu baa'u. Fenna wamu baa'u. This side alone baa'u. This side alone baa'u. Halima alone baa'u. Ennyuguta eddako eyitibwa taa'u. Fenna wamu taa'u. Ennyuguta eddako eyitibwa taa'u. Fenna wamu taa'u. This side alone taa'u. This side alone taa'u. Fenna wamu taa'u. Ennyuguta eddako eyitibwa thaa'u. Fenna wamu thaa'u. Fenna wamu thaa'u. This side alone thaa'u. This side alone thaa'u. The whole class thaa'u. Ennyuguta eddako eyitibwa jim. Fenna wamu jim. Fenna tugyogere jim. This side alone jim. This side alone jim. Muhsin alone jim. Latifa alone jim. Ennyuguta eddako eyitibwa haa'u. Fenna haa'u. Fenna wamu haa'u. This side alone haa'u. This side alone haa'u. Abdulaziz alone haa'u. Ennyuguta eddako eyitibwa haa'u. Fenna wamu haa'u. Ennyuguta eddako eyitibwa haa'u. Fenna tugyogere haa'u. This side alone haa'u.
Aisha alone, kha'u. Ffenna wamu, kha'u. This side alone, kha'u. Ennyukuta eddako eyitibwa dal. Ffenna dal. Ennyukuta eddako eyitibwa dal. Ffenna wamu, dal. This side alone, dal. This side alone, dal. This side alone, dal. Lamula alone, dal. Ennyukuta eddako eyitibwa dal. Ffenna wamu, dal. Ffenna wamu, dal. This side alone, dal. Lima ku lulimi, dal. Ffenna wamu, dal. Ennyukuta eddako eyitibwa raa'u. Ffenna wamu, raa'u. Kola bw'otyo, raa'u. Ffenna wamu, raa'u. This side alone, raa'u. Latifa alone, raa'u. Imran alone, raa'u. This side ennyukuta eddako eyitibwa zaal. Ennyukuta eddako eyitibwa zaayi. Ffenna zaayi. Ffenna wamu, zaayi. This side alone, zaayi. This side alone, zaayi. Ffenna wamu, zaayi. Nahi alone, zaayi. Ennyukuta eddako eyitibwa siin. Ffenna siin. Ffenna wamu, siin. This side alone, siin. This side alone, siin. Ffenna wamu, siin. The whole class, siin. Imran alone, siin. Ffenna wamu, siin. Ennyukuta eddako eyitibwa shiin. Ffenna shiin. Ffenna wamu, shiin. Ffenna wamu, shiin. This side alone, shiin. This side alone, shiin. Ffenna wamu, shiin. Lukman alone, shiin. Ffenna wamu, shiin. Ennyukuta eddako eyitibwa swad. Ffenna swad. Ffenna wamu, swad. Ffenna wamu, swad. This side alone, swad. This side alone, swad. Imran alone, swad. Ffenna wamu, swad. Shadi alone, swad. Ffenna wamu, swad. Ennyukuta eddako eyitibwa lad. Ffenna lad. Ffenna wamu, lad. This side alone, lad. This side alone, lad. Ffenna wamu, lad. Katushaba alone, lad. Ennyukuta eddako eyitibwa twa'u. Ffenna twa'u. Ffenna wamu, twa'u. Ffenna wamu, twa'u. This side alone, twa'u. This side alone, twa'u. Ffenna wamu, twa'u. Ennyukuta eddako eyitibwa dhaa'u. Ffenna wamu, dhaa'u. Ffenna wamu, dhaa'u. Ennyukuta eddako eyitibwa dhaa'u. This side alone, dhaa'u. This side alone, dhaa'u. Nasibu alone, dhaa'u. Ffenna wamu, dhaa'u. Ennyukuta eddako eyitibwa ayin. Ffenna ayin. Ffenna wamu, ayin. Ffenna wamu, ayin. This side alone, ayin. This side alone, ayin. Muhsin alone, ayin. Ffenna wamu, ayin. Ennyukuta eddako eyitibwa gayin. Ffenna wamu, gayin. Ffenna wamu, gayin. This side alone, gayin. This side alone, gayin. This side alone, gayin. Ffenna wamu, gayin. Ffenna wamu, gayin. Jiddemu nnyo, gayin. Ennyukuta eddako eyitibwa faa'u. Ffenna faa'u. Ennyukuta eddako eyitibwa faa'u. This side alone, faa'u. This side alone, faa'u. Ffenna wamu, faa'u. Ffenna wamu, faa'u. Ennyukuta eddako eyitibwa qaf. Ffenna qaf. Ffenna wamu, qaf.
Ennyukuta eyitibwa qaf. Ffenna wamu qaf. This side alone qaf. This side alone qaf. Ffenna wamu qaf. Latifa alone qaf. Ffenna wamu qaf. Ennyukuta eddako eyitibwa kaf. Ffenna kaf. Ennyukuta eddako eyitibwa kaf. Eno tugiyita qaf. Eno tugiyita kaf. Ffenna wamu kaf. This side alone kaf. This side alone kaf. Musa alone kaf. Ennyukuta eddako eyitibwa lam. Ffenna lam. Ffenna wamu lam. This side alone lam. This side alone lam. Lam alone lam. Ffenna wamu lam. Ennyukuta eddako eyitibwa mim. Ffenna mim. Ffenna wamu mim. Ffenna tugyogere mim. This side alone mim. This side alone mim. Ennyukuta eddako eyitibwa nun. Ffenna nun. Ennyukuta eddako eyitibwa nun. Ffenna wamu nun. Ffenna wamu nun. This side alone nun. This side alone nun. Ffenna wamu nun. Ennyukuta eddako eyitibwa waaw. Ennyukuta eddako eyitibwa waaw. Ffenna waaw. Ffenna wamu waaw. This side alone waaw. This side alone waaw. Ffenna wamu waaw. Ennyukuta eddako eyitibwa ennyukuta eddako eyitibwa haa'u. Ffenna haa'u. Ffenna wamu haa'u. Ffenna haa'u. This side alone haa'u. This side alone haa'u. Ennyukuta eddako eyitibwa hamza. Ffenna hamza. Ffenna wamu hamza. This side alone hamza. This side alone hamza. Ffenna wamu hamza. Ffenna wamu hamza. Ennyukuta esembayo eyitibwa yaa'u. Ffenna tugyogere yaa'u. Ffenna wamu yaa'u. This side alone yaa'u. This side alone yaa'u. Ffenna wamu. Tugenda kuba nga tuyitamu tuyige okuba nga tuzisoma n'okuba nga twegendereza obutonyeze bwonna weebuli. Bisimillahi rrahmani rrahim. Alf. Alf. Baa'u. Olaba ennyukuta ya baa'u. Baa'u erina akatonyeze kaki? Kamu. Ate kali wansi. Baa'u erina akatonyeze kamu ate kabeera wansi. Eyo gye tuyita baa'u. Osanga ennyukuta bw'eti ng'erina obutonyeze bubiri tugiyita taa'u. Ffenna taa'u. Ennyukuta eyitibwa thaa'u erina obutonyeze bumeka? Busatu. Ennyukuta eya thaa'u ogisanga eringa ennyukuta eyo gy'osanga yonna ng'ewandiikiddwa bw'eti ng'erina obutonyeze busatu mu makkati eba eyitibwa thaa'u. Bwe tugenda kwezina ennyukuta tulina ennyukuta eya jiimu. Ffenna jiimu. Jiimu erina akatonyeze kaki? Kamu. Erina akatonyeze kamu naye kali mu ki? Mu makkati. Era w'ogisanga yonna ng'erina akatonyeze bwe kati mu makkati eyitibwa jiimu. Tulina ennyukuta eyitibwa haa'u. Ffenna haa'u. Haa'u terina katonyeze. Era w'ogisangira wonna ng'efaanana nga jiimu naye nga terina katonyeze tugiyita haa'u. Tulina ennyukuta eyitibwa haa'u. Ffenna haa'u. Haa'u erina akatonyeze kaki? Kamu naye kali ludda wa? Waggulu. Haa'u ye akatonyeze kabeera wa? Waggulu. Tulina ennyukuta eya daal. Ffenna daal. Daal ye talina kaki? Katonyeze. Ennyukuta egiddirira eyitibwa zaal. Ffenna zaal. Zaal erina akatonyeze kaki? Kamu naye kali waggulu. Zaali akatonyeze kabeera wa? Waggulu.
Tulina ennyukuta eya raa'u ffenna raa'u. Raa'u talina kaki katonyeze, osobola okugisanga bw'eti ng'eringa akagolozi. Buli osanga ennyukuta bw'etyo eyitibwa raa'u. Tulina ennyukuta eya zaayi ffenna zaayi. Zaayi erina akatonyeze kaki kamu. Kalina kamu naye nga kali waggulu. Era osanga akalinga akagolozo bwe kati nga mulimu akatonyeze ebeera efuuse ki? Zaali. Kyova tusoma daali zaali, raa'u zaali, ffenna zaali. Tulina ennyukuta eya siini. Buli osanga ennyukuta bw'eti yonna eba eyitibwa siini nga terina kaki katonyeze. Naye bateekako obutonyeze, ebeera n'obutonyeze bumeka? Busatu. Neefuuka ki? Shiini, ffenna shiini. Eno eba efuuse ki? Shiini. Kati osangako obutonyeze bumeka? Busatu. Tulina ennyukuta eya swadi, ffenna swadi. Swadi erina obutonyeze bumeka? Terina. Swadi terina kaki katonyeze. Ennyukuta egiddako eyitibwa laadi, ffenna laadi. Laadi erina akatonyeze kaki? Erina akatonyeze kamu ate kabeera wa? Waggulu. Buli osanga ennyukuta bw'etyo eba eyitibwa laadi. Erina akatonyeze kaki? Kamu. Tulina ennyukuta eya twa'u ffenna twa'u. Twa'u erina obutonyeze bumeka? Terina. Twa'u terina ki? Butonyeze. Ennyukuta egiddako eyitibwa dhwa'u ffenna dhwa'u. Dhwa'u erina obutonyeze bumeka? Erina akatonyeze kamu nga kali ludda wa? Waggulu. Bwe osanga ennyukuta yonna bw'eti ng'eriko akatonyeze eba efuuse ki? Eba efuuse dhwa'u. Tulina ennyukuta eya ayini ffenna ayini. Ayini erina obutonyeze bumeka? Terina. Kitegeeza tuba tugiyita ki? Ayini. Ayini terina katonyeze. Ennyukuta egiddira eyitibwa gayini ffenna gayini. Gayini erina akatonyeze kaki? Kamu. Kabeera ludda wa? Waggulu. Neebeera ki? Gayini. Tulina ennyukuta eya faa'u ffenna faa'u. Faa'u erina obutonyeze bumeka? Erina akatonyeze kamu. Ate nako kabeera wa? Waggulu. Faa'u erina akatonyeze kamu nga kali ludda wa? Waggulu. Tulina ennyukuta eyitibwa kaafu ffenna kaafu. Kaafu erina obutonyeze bumeka? Bubiri. Kaafu ne faa'u erina akatonyeze kaki? Kamu. Kaafu erina obutonyeze bumeka? Bubiri. Buli w'ogisanga ng'ennyukuta efaanana bw'eti ng'erina obutonyeze bubiri eba efuuse ki? Kaafu. Tulina ennyukuta eya kaafu ffenna kaafu. Eno tugiyita kaafu. Eno neeyitibwa kaafu ffenna kaafu. Kaafu ebeeramu n'akantu akalinga ke tuyita hamuza ffenna ebeera efuuse ki? Kaafu. Tulina ennyukuta eya laamu ffenna laamu. Ennyukuta eddako eyitibwa laamu. Ennyukuta eddako eyitibwa miimu ffenna miimu. Ennyukuta eddako eyitibwa nuuni. Nuuni bagiwandiika osobola ogisanga bw'eti nga bbaa'u naye ye akatonyeze kabeera wa? Mu makkati. Buli w'osanga ennyukuta yonna ng'eri bw'eti nga akatonyeze kali mu makkati, jjukira ka bbaa'u kali wansi. Kali kamu naye nga kali wansi. Kitegeeza ya nuuni kabeera wa? Mu makkati ffenna nuuni ffenna nuuni. Nuuni akatonyeze kabeera wa? Mu makkati. Tulina ennyukuta eyitibwa waawu ffenna waawu ffenna waawu. Tulina ennyukuta eddako eyitibwa haa'u ffenna haa'u. Eno yo twagiyise haa'u. Eno yo eyitibwa haa'u ffenna haa'u. Ennyukuta eddako eyitibwa hamuza ffenna hamuza. Ennyukuta esembayo eyitibwa yaa'u. Yaa'u erina obutonyeze bumeka? Bubiri. Yaa'u erina obutonyeze bumeka? Bubiri wansi. Nga tugenda kuba nga tusomamu ffenna emirundi ng'ebiri. Tusome alifu, baa'u, taa'u, saa'u, jiimu, haa'u, haa'u, daal, zaal, raa'u,
Zai, Sin, Shin, Swad, Lad, Twa'u, Dha'u, Ain, Gain, Fa'u, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Ha'u, Hamza, Ya'u. Tuddemu gumu. Alif, Ba'u, Ta'u, Tha'u, Jim, Ha'u, Kha'u, Dal, Dhal, Ra'u, Zal, Sin, Shin, Swad, Lad, Twa'u, Dha'u, Ain, Ghain, Fa'u, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Ha'u, Hamza, Ya'u. This side is going to read for us, and the side egenda kubanga etusomeramu yebesooka, inshallah. Tandike. Alif, Ba'u, Ta'u, Tha'u, Jim, Ha'u, Kha'u, Dal, Dhal, Ra'u, Zal, Sin, Shin, Swad, Lad, Twa'u, Dha'u, Ain, Ghain, Fa'u, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Ha'u, Hamza, Ya'u. Barakallahu fikum. This side there is the next. Tusomemu ffenna. Alif. This side. Alif, Ba'u, Ta'u, Tha'u, Jim, Ha'u, Kha'u, Dal, Dhal, Ra'u, Zai, Sin, Shin, Swad, Lad, Twa'u, Dha'u, Ain, Ghain, Fa'u, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Ha'u, Hamza, Ya'u. Barakallahu fikum. Shukran. Katufuna tugenda kusomamu inshallah. Alif, Ba'u, Ta'u, Tha'u, Jim, Ha'u, Kha'u, Dal, Dhal, Ra'u, Zal, Sin, Shin, Swad, Lad, Twa'u, Dha'u, Ain, Ghain, Fa'u, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Ha'u, Hamza, Ya'u. Inshallah tugenda kubanga tukomako awo. Bwe tukomawo tugenda kubanga twongerako naye abazadde mwenna mbakubiriza okubanga mugenda ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. Genda ku YouTube, teekamu tesi Iqra TV Africa. Genda ku Facebook page, teekamu tesi Iqra TV Africa. Genda ku Instagram, genda ku Twitter, eyo yonna ojja kubanga otusangayo. Inshallah ng'ekyo kintu kigenda kuba kiyamba abaana baffe okubanga basoma ekitabo ekitukuvu Quran. Si n'abaana bokka, naffe abazadde tusobola okuba nga tuyigirako okwo ne tugenda nga tuyiga inshallah. Nsaba Allah ateekemu obwangu era atusobozese atukuume nga tukyali balamu. Tujja kubeera twongerezaayo okuba nga tubaweereza inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iqra TV. Light to the world.